omuntu ayinza okubayo nanjogerako ekintu kisinzira nengeri gyakirese namu mutima kimu akiretedde waliwo omuntu ayogera ekintu nomulabira ddala nga yalina issues nga bambizize ekimusiiwa oba seeking attention abalabi badda final channel mwena mwena mbatumiddeko mwebale nnyo kyemukola kyamaanyi nnyo but I mean bwaba olira akyayagala nga kimulinyi akyayagala she can still bring it on I still ignore her until she apologizes to herself yeah but if she's waiting for an apology it's not coming now not tomorrow and on forever because she doesn't deserve it it is our final channel and it's at SPV graphics embeba zamwe namwena aba subscribing akuda final channel abagamba bakwano bamwe ba subscribing mwena mwena mbeba za mungeri yenjawulo ndi musanyufu nyo bagamba nti katuli mitwalo munana tunonye mitwalo ebiri mwebale nyo ku subscribinga kanso kempisewo story Farida Nakazibwe ku birthday yaddamu olutalo luli mulujukira olwa Justin na Mere bwe yavaayo n'akola live ya dakiika ndowooza zaalinga esaawa bbiri dakiika izo dakiika 12 ngagamba na Mere bawe musituzi wa migugu yamufera Farida yamufera tererererere byali bingi byali biyitirivu era nava ku TV munga bwadda ku ndala nava ku ndala nabadda ku ndala na ye mwana mwalondo Farida Nakazibwe yali yagana okumuddamu paka olunaku olwa birthday lwatuuka nakola interview eno nganyonyola kikiddala ku lunaku luno kikyafiiringa koyo olunaku luli nomo ngera ennaku endala zonna okujjako nti luno olunaku lwamazaalibwa gange so lusobola okubeera mu special naye lujabeera special mu ngeri eyange era mwagenda ne mulaba yagenda ku birthday ne Spice Diana ne bagenda w'omuwala oyo Lukia Farida alina YouTube channel nkwayagala okuyisa stories ndozo geza ku mwasuze mutya ya NTV kuba yebeera na time dinyo ate gwako neemala ne gwako naye YouTube channel it is persistent story osobola okugiraba obudde bonna bw'oyagala naye amuzeemu n'agamba nti ono Justin Namere okulumba Farida Nakazibwe yali asiikinga attention mu bigambo bwe byennyini kamukuwe omuntu ayinza okubayo nanjogerako ekintu kisinzira nengeri gyakirese namu mutima kimu akiretedde waliwo omuntu ayogera ekintu nomulabira ddala nga yalina issues nga bambizize ekimusiiwa oba seeking attention but I mean mukibakate kirina kyekinzijjako I don't even n'okumuddamu obuziiza cause waliwo ekiri recent ekyo ekya Justin Namere ekyo I looked at her as a misguided missile. Why? Because she was seeking attention. Era bwe najimu mana apoa. And so, bwaba uli achayagala nga chimulinyi achayagala, she can still bring it on. I still ignore her until she apologizes to herself. Yeah, but if she's waiting for an apology, it's not coming now, not tomorrow, and on forever because she doesn't deserve it. Aha, misguided missile we ajiita. Na gambo no attention is seeker. Teyalina budde bwonna bwakumuwa era bye byagamba mbundu ajja kwetonda yamukakasiza ku mazaalibwa ge ovanga ku muntu akakasa ku mazaalibwa ge genyini n'agamba kaabe katonda kaabe rubale kakibeki tasobola kwetonda tasobolera ddawadde okumwetonderamu wadde olunaku n'olumu era waba akyayagala addemu akole birayivu biki akyale ku buli TV asaba okwetonda paka ye kenyini lwali eddamu byebigambo bya mwana muwala oyo Farida Nakazibwe banaye Nakazibwe akola ebirumyabayaayi banaye ekigambo ekyo kyavuddewa sebo kati mwabatali wano Uganda bakyali bange Proskovia UK Sharifa Nancha Sharifa Nancha Sweden ka video kondoza kankateekeyo lwaleero Sharifa Nancha Sweden ani umulalawo ani aliye Jordani awo ani aliye Jordani Angel Jordani Nisha Banaye Mbagamba ne Kampala wali ngoma bajiita ebiruma bayaye DJ Famous Victoria Freedom Banaye mbebaza nnyo naye kati e Kampala tuline ngombe mpya ebiruma bayaye edda waliwe yangamba nti tuli ahape ye yali ngombe yabo abasama abave bwerumbo katene wae bwerumbo era muli ahape ene wafe tokola biruma bayaye era ndoza final channel erumya bayaye mumbimbi senumya bayaye
na ye nga tuwe yongira yoku story ya fe nakaziwe ya gambi tajia kweto ondera mwana mwalo ono Justin Namere omulundi wade ogumu wade mchiroto tali chikola echo chawede utawo tuwa yutu manjiru wakwa na hira batowe tuluko mezao na gamba tali mweto ondera nebamu buza kuchintu choku agala omulenzi Bruno K mumumanyi oyo Mr. Andy Samu waba imbi Uganda wanondoza buli mwala amagala kokopi chemanyi Bruno K mumumanyi Bruno ke mumanyi. Bruno ke oyo faida agambye ya mulabanga kana. Era ya mtu wala neka. Naba gamba wala be. Ainaba wala babidi. Naba gamba ono ye brother wa mwe. Na ye Bruno ke. Bruno ke wanae. Faida nyonyole ya Bruno ke. Mbuze simanji ya va. Simanji kwe ya tandiki. Uboli ya lota bulosi. Na gamba kachirete. I don't know but I'm glad it came. Because I finally met Bruno and we became very good friends. He's my very good friend. He's actually a son and he's known to my daughters. Bamukwaro nyoranga abasanze banyumya bazanya. Mwezo gadala ba Luganda. Recently nabademba tute wajaja e Masaka. Kati ndeba mpanikira akabali wanko. Coming come komeze we Kampala we miss you. We are glad you're the brother that we never had. Can you imagine? So I'm glad I met him. Dozira katonanga bwakole bintu bye mungeri ye. That's how it happened. But he's just a friend. Aha. Kati Bruno ke bamuwereza ne kabaluwa basista bagamba Bruno tugenda kumisinga. Wanaye. Dai bagamba. Kale kandeke echo kanchirekerawo. Farida waliwe bipande byali byafulumanga biraga mti. Farida nakazibwono agenda kwesimba bwo. Kubwa MPA Masaka era buli omunga agamba kana akalulu ajja kawangula era mu butuufu olaba ku attention jaina ku TV celebrity we life ye jaberamu nokubera nti sebo omuntu golaba mwaka ku TV kati wajja ne yesimba wonga ali ku level nge ya Farida mu butuufu akalulu ke Masaka yandika wangude naye yagambye yetali mbya bufuzi tasobola bintu bya fujjo aina ebintu ebirala byekolera nga omuntu ebikyamusanyusa naye ebyobufuzi webiriterere yo maso mbw alijja Farida nyonyola abantu ebyobufuzi ze mbiraba bulabi ama an observer sibitegera ate birengeri gye byayingira mu obuchafu kasasiro za sagala nnyo bintu ebyo byokwe kuba amaji ebyokwerimirira so I think I am serving a better constituency and a bigger one at the moment. Politics? Obali nzija musimani, but I don't think it's the Ugandan way. Yeah, politics is my character. So, abalowoza mugena question bawo, I am not coming for any constituency. I know munjagaliza, but I think I'm better off where I am. I'm doing what is more important to me, touching souls. And politics may not give me that opportunity. As much as sometimes oyagala chikola, ne engeri je chafu kamu chizo utatikiza to college. So please, I am not coming. Settle down. Na wadibalo zangena besi mbako yourself. Fade is safe here where she is. Katusu bidenti yebio bufuzi bili terera. Farida nakazibwe naja. Na ye mwana mwalono Justin Namere. Ade yebio bufuzi. Abirimu nyo. Yesimbye woku bavubuka. Mubia youth. Yesimbye woku vera MP wabavubuka. Mu Central Region that is Buganda. Kati nono agenda vuganya n'oli omuwala owa Anikat Karakata Anatalia Ozi bagenda kuvuganya ku kifo ekyo benakamanyako Justin Namere ndowooza ebyobufuzi bino anaabisobola obigezaako kubanga uvuddeko emabega yali misango gya kuwata bayita kikumpanya kukumpanya motoka mujjukira story eyo nayo nagibawanga Justin Namere mbu ali awo ebintu byakubuzaabuza motoka nvudde mu ofiisi ya president mbuno ki kata ate bamwongeddeko mugamba nti no siri kuddamu ansa naye ndowooza ate kino kimuyamba Justin Namere kubanga kati engeri gye tugenda mu kalulu waba yali asiikinga attention ndowooza tugimuwadde amawulire tugamuddiza kati kiri gyali ogakozesa obulungi oba naye okugamba sijja kuddamu obaki naye nga geega amawulire ge tulinawo essaawa eno kankweka video kano tulabe Daniel mkwana bwange nkutumiddeko we walitwereza amawulire agava e Uganda amanywa gagambika nakyo Sharifa in Sweden. I greet it and everyone the people for that final channel. Please subscribe, commenting, writing, sharing, call all your friends. I greet all my friends in Uganda, my
mom and my dad in London, my brother in Canada. Thanks so much. What you're doing is best. Please help him. Thank you. Bye bye. Go wena inaka video nga osobolo kampereza chintu. Go wena inaka video ngo yagalo kampereza chintu changu nyo. Ogenda ku Facebook Da Final Channel. Da Final Channel toteka mu THE, oteka mu DA. Then ebigambo Final Channel 256. Nononya enamba eriko. Ogenda wali ku about nononye namba eriko. 070 enamba eri 0705 8807 enamba esembayo zijje wali ku Facebook ya Da Final Channel. Liking o commenting ate era ogambe ne bakwana wo bonna bakole bu video babompereze. Njabuteekayo kankubira mukone ku muziki guno. Waliwo kyali wange ali eya America yankubidde nonge eno naye oba muki naye yansaundingiddemu ng'abakongo naye nga sebaakuba Da Final Channel muziko mulungi omuziko mulungi Da Final Channel muziko mulungi Da Final Channel ndowooza mugiwulira yeyo story gye nawe essaawa eno kambalekera awo. It is the Final Channel Zanera SPV Graphics. I'm out.